webale nyo kubanga mugo vedida nze Salina Sif mwasuze mutya mujewa likoje mutu usa kenga kakati omubaka Francis Zake Butebi awandikide mchalo ebaluwa eyo mukwano muyitirivu enyo wadenga msaja mulaba wambirigo wambazuru na eseba alazenti na ye aino mukwano eri mchala we era mbaluwa ebigambo byagenze maso n'okubanga tempozi amuteramu amugambye nti webale nnyo kubanga tempozi ombererawo era webale nnyo byonna abyogenze maso n'okubanga onkolera n'okubanga tempozi onkuuma mu biseera ebizibu ennyo kosa tempozi n'okusoomozebwa okw'amaanyi ennyo omuvubuka ono Butebi Zake Francis omubaka wa paalamenti bw'atyo bingi nnyo byayitamu nga munnabyabufuzi ono omusajja yakubwa emumi n'awogokulu bana amala ebbanga mu koma oza n'okubanga tempozi tava mu makomera tava mu malwaliro n'ebirala bingi nnyo naye ebimu ku bigambo byatadde atempozi mu bbaluwa ebigenze maaso n'okubanga tempozi byewunyisa abantu nga biwandikira Namirembe Bridget ngono ye mukyala we omutongole agambye nti amidst all the hardships and tough times she is my comforter era n'agamba who is always available by my side kagamba nti mukaseera konna akazibu ak'okusoomozebwa lukino nabiri ebikaluba ebiwonvu n'emiga omukyalo n'abeerawo okubanga tempozi amukakanya kosa tempozi n'okubanga amuwambatira ate era abeerawo buli kaseera talina lwe lyamulekulidde era agambye nti agambye nti buli kimu ebiseera ebisinga mulaga nti the impossible is possible kwegamba nti nebireka ng'ebitasoboka amulaga nti bisoboka amuzaamu amaanyi kosa n'essuubi bino nno abakyala ebiseera ebisinga byebiwasiza oba byebituwasiza abakyala akubeera na muntu akubeererawo muntu akuzaamu amaanyi muntu akuteekamu essuubi oluusi ne waba kyagamba kiyinza obutasoboka kubanga oluusi mutuufu agumya bugumya naye waakiri ebigambo ebyo birina engeri gye bikuwaamu essuubi n'amaanyi n'oba ng'olowooza nti olina munno akubeererawo mu buli kimu era asobola okubanga gattako ebiseera ebisinga abakyala tebakimanya basiiba mu kuyomba nakwemulugunya ekintu ekimalamu ennyo abasajja amaanyi omusajja n'akomawo nga mutuufu alina ebimutaagudde n'atuukira mukyala nga yeemulugunya oba ng'ayomba ebintu ebyo bibi nnyo era abakyala balina omuzoogwo bikomye so bw'atyo Francis Zake bw'asiimye mukyala we n'ebigambo ebyo ku mikutu gye egya social media era asembye yamugamba nti ono ye buligita we endowooza ng'agenda mu maaso n'okubanga ageegeenya akayimba kano aka Fit for America akapya ke yaakasobola okubanga afulumya.